Abengana zabana chibina chenyo bya bakwatwa n'olubali jya kulai senta mu kalangalo mwaka ogwedde bakedde kkooti y'amagy'okuwulira okusaba okw'emibiri kw'abantu baabwe ebyokwenda binyweziddwa ku kkooti nga bakkirizaako ku bantu batono okuli bannamateeka nate bagenda okubayimirira ng'obudde nno basooka kuwandiika mu kitabo abantu abalala baganidde okuyingira era basigadde bweru ebisibira bannamateeka wabweru kubanga afe abamu batulemeseza okuba nga tuyingira kkooti nga bagamba nti baina orders omutakkiriza abantu abasinga obungi okuyingira kkooti newankubadde nga tubanyonyodde nti looya kimala bumaze okweyanjula kusabanya n'ekitundu abakwatibwa nga bakuliddwamu edisebo form amanyiddwa nga idi mutwe alibukiri amanyiddwa nga nubyanire daniel oyerot amanyiddwa nga dan magic nabalala batuusiddwa ku kkooti mu loole ez'amagye kkooti etandise ku saa mukaaga ng'ekubirizibwa ssentebwa ya lefudanti gyenandugoti era ng'ekubyeko omulamuzi bw'abadde awa ensalayo ku bantu bano asatu mu mukaaga asinze ku kiwandiiko kya lefa mu kkooti okuva ku mupoliisi akola kunoonyeza ku musawo guno peter wetaaka yawakanya okweyimirira kw'abanu ng'agamba nti singa kkooti ebayimbula bajja kutaataganya emirembe nga byekalakasa n'okuteekawo obujagalalo mu bitundu ebitali bimu wano lefudanti gyenandugoti w'asinze okugaana okusaba okweyimirirwa kw'abano n'alaga badde zibikwali mmandu 40 gye babadde n'oludu lwabye n'alulagira okwanguya okunoonyereza ku musango guwulirwe The application is hereby dismissed. The case is, the state is ordered to expedite the hearing of the main case. We so rule that at marking it this 15th day of February 2021 under my hand and seal of this court. Oluvannyuma lw'oluyigano gw'amatu g'abenganda z'abantu bano bakabye ekibiddeko abasirikale mu Italy okubagumbula nga bakuba kibooko ekibongedde ennaku togeddeko nabo kubadde n'abakaba UP abakoleddwa mu palamenti bannamateeka bavumidde ekikoleddwa ku bantu bano ne bategeeza nga bagenda okuyingira mu kkooti enkulu okutuusa ng'abantu be bayimbuddwa kubanga babalanga bwemage bagoberera amazima bakitegee nti n'abantu be balina tebalina musango tebalina kissi tetugenda kkoowa tugenda kweyongerayo mu kkooti enkulu applyinga mu high court nkimanyi nti bagenda tuwuliriza tetulaba bbaawe bamusiba ne bakwata omukyala wuli n'omwana omuto ne babakuba ali wali simakigenda mu maaso nga ye ankuba bukubi batugobye naye nga n'abantu bafe tetubalabi bakubye emigo ebiri bakubye wa bakubye wanuwulira oti mukama gyaliyanumizibwa njagala dadi wange ne mugamba munange nange gwobanja nkukola ki kyanoonya temugamba kumiikiriza essaawa kinaaba kituusa abamu tutabajja kukola ki bajja tukubira amasimu batukulira ewa bwali tetumanya waali naye n'omusango gwe bamuteeka kukwambala nkofiireza ku papaa ne nebuuza ogw'omusango ne bamukubya emigo abayukidyaomubi omukyalo omukulu aza kulaba mwana bamukubya emigo emikambwe omukyalo azirise so kati tugenda mu josephino sensenfuma ne judith nalugwe bakusakidde guli eno twakede tv